okusinza okusemberayo ddala okw'okusabira eyaliko omulabirizi w'e Namirembe Samuel Balagadde Sekadde kusombodde abantu 10,000. Omugenzi yafa ku bbalaza ya ssabbiiti eno ku myaka 8. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Stephen Kazimba Mugalu yakukulembeddemu nga mwasinziddwa okutendereza Sekadde olw'okuba wabulanga. Era oluusi wabanga w'ensobi ng'atwambusa amadaala mu woofiisi ye nga baga amwambusizza amadaala naye nga atendeka, kino kikole bw'oti, kino kikole bw'oti. Kaziimba akalaatidde abakkiriza bulijjo okukola ng'ebiraamo nga bakyali balamu okwewala enkaayana mu bantu be babalese ku nsi. Kubanga munnange okozza ebintu ebikutawaanya ng'oli mulamu, wovaawo ne babibba. Waliwo abantu ssebo nga malindirizi gali okubba bubbi bintu, era mulimu abamu mu famire ezimu baga oyo waalifa nga tubitwale. Ababbi ennaku zino nga bangi, ate ennaku zino okubba kulimu n'ekkalaamu. Omulabirizi w'e Namirembe Right Reverend Moses Banja avumiridde abantu abeegumbulidde omuze gw'okusaasaanya amawulire agatali matuufu naddala ku mutimbagano. Gambo nga tubiwulidde twekenneenyeze eddala gye biva, oba oli ayagala bibye oba ayagala kwonoona oba yakola kutya, ebigambo ebyo ne birabikawo byagenze ne bisaasaana. Tondaga taata yagudde ebadde anaabaali mu kinaabiro n'agwa. Ebyo nabyo ne bigenda naye kitaabadde kituufu n'akatono. Amaziika gano geetabiddwako abakungu okuva e Mmengo nga bakulembeddwamu n'abagereka Sylvia Nagginda, omulangira Kintu Wasajja ne baminisita. Ssaabasajja Kabaka naye aweereza obubaka obukubagiza bw'atisse omulangira Wasajja. Genzi tumumanyidde akaseera kawanvu era we yabeerera omulabirizi w'e Namirembe, yakolagananga bulungi n'obwakabaka wamu ne Nnamulondo. Abadde wa kisa, mwetowaze ng'awa buli muntu ekitiibwa. Tumusaaliddwa nnyo. Akulira ekibiina kino Probert Kyagulanyi Ssentamu naye talutumidde mwana gataka akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti Jose Nnyonyi n'abalala. Gavumenti eya wakati ekiikiriddwa Ssaabaminisita Robina Nabbanja. We celebrate the late Bishop Emeritus Samuel Balagadde Sekadde with gratitude for the service he has rendered to the church and more so to the nation. We grieve but with hope because he served and knew God. Aba famire y'omugenzi Sekadde bamutendereza obutasuulirira buvunaanyizibwa bwe nga taata. Taata ono atwagadde nga Yesu bw'akola ki? Bw'atwagala. Taata ono atusomesezza, yatutwala mu masomero amalungi. Tumanyi bulungi nnyo nti ensawo y'abaweereza eba ntonotono, era ffe twakimanyanga abaana. Oba tulidde ki, oba tulidde ki, tubeera n'essanyu kubanga tumanya kituwadde ku mutima gwe. Nodani yalina sense of humor, ate nze ebya sense of humor nga sibimanyi. Era nze nangamba awebakanga omunyankole nga nkaaba dadi naava eri n'ansangula amaziga akati mami okaabiraki obusungule buzigwako kwegamba dadi yali unique. Ku ssaawa 9:00 omulabirizi Samuel Balagadde Sekadde aziikiddwa ku lutikko y'omutuukirivu Paul e Namirembe.